Okusaba kuno okutegekeddwa bannabyabufuzi okuva ku ludda oluvuganya gavumenti nga bakulembeddwamu Dr. Retired Colonel Kizza Besigye ne Robert Kyagulanyi Ssentamu kubadde kulina okutandika ku ssaawa 3 ez'okumakya ku Nsambya Sharing Hall. Era ne bw'oyogera n'abakini kifo kino bakimanyi bulungi twaza student batu bangi. Kakati ffe tuzze era tuyinsisinga tugenda kwogera nabo. Picha alinda ba principals ba fetulinda Dr. Besigye ne ona libo Kyagulanyi bajje tu saliwe kiddako nga embera bwefaanana. Sawa zigenzo okuwera bbiri nga bannakibiina okuva ku ludda oluvuganya gavumenti nga bataka ku sharing hall Nsambya wabulanga wano ekifo kino kibadde kiggaddwa era tewali muntu yenna abadde akkirizibwa kuyingira munda. Poliisi ebadde eyungudde abawanvu n'abampi okwetooloola ekifo kino kyonna ng'abantu ababadde bajja nga buli omu asigala mu kifo okulinda ekiddako. Adina. Wabula poliisi ewaliriza n'okukuba omukka ogubalagala oluvannyuma lw'okuwaanyisiganya ebigambo n'ababadde bazze okusaba era bangi bakoseddwa. Kyokka nga bino byonna bigenda maaso abategesa abakulu omubadde Besigye ne Kyagulanyi babadde tebannatuuka. Bano bayingiddewo ssaawa 4 ez'okumakya mu kuwaga okungi okuva eri bannabibiina byabwe era olutuuse okusaba ne kutandika nga kuno kubadde wabweru wa geeti ya Sharing Hall Nsambya. Tuchogeddeko, tuchikutteko, Mungu tukusaba tuyisizeemu otukkirize. Ya Allah, we yatukkiriza. Ya Allah, tulina kyakukola kinene. Tukuloopera Mwami Museveni ne famire ye n'abantu. Batunyigirize ekimala. Ne Mungu batutaase. Ya Rabbi Mungu batutaase. Mutaasa gye wataasa Musa. Okusabira eggwanga kutandise nga kuno bwe kuwedde ne wabeerawo okwogera okuva mu bannabyabufuzi ab'enjawulo mu kwennyamira okw'amaanyi olw'aba n'okusasulira ekifo ate ne bagoberwa wabweru. Tutandise ne kaleji empya ne commitment empya tusobole okwemamulako nakyemalira n'abamukolera bonna bonna. Kyanaku nnyo nti bwe tutuuse wano ku makya ne tusanga bano basajja bannakyemalira ba police ne ba military nga ba deploying zedda. Songa nabo nga bwe mmanyi bali mu kunyigirizibwa bw'olaba embeera ze balimu si zennungi eziri awo. Constitution yaffe yebimu ku ebyo ebyatwa Museveni mu nsiko agiwawo aguddemu amatabi amakulu. Omuloodi mmeeya wa Kampala Erias Lukwago mu kwogera kwe ategeezezza nga bwe batagenda kukkiriza kufukaamirira muntu yenna okuggyako Katonda nga wano wategeerezza embeera mwe bawangaalira bw'eri eyannakyemalira nga kati baagala ekyusibwemu edde ku nkola efugibwa ssemateeka. Kyukakyuka eva mu famire rule mwayomere mu 7 egenda mu constitutional rule ng'enkyukakyuka eyo ya mirembe. Tetwagala, tetwagala succession. Kubanga tibatutuse mu debate ya succession. Ani anafikira Mwami Yoweri Museveni mu famire yaabwe. Bali mu palace politics. Bayombagana bokka na bokka. Ffe nga batufudde abaddu, tugambye tetujja kukkiriza kubeera baddu mu ggwanga lyaffe. Y'ensonga emu etuleese wano okugenda mu maaso g'Omukama Katonda okumuwanjagira nti enkyukakyuka mu ggwanga kino kibe kya mirembe. Batandise okubaakuba amasasi buli wamu, olira police post, police station n'ebirala. Tujja kukkiriza nkola eyo era twagala okutegeeza eggwanga ffe tujja kugenda maaso n'enkola ey'okulaba nti tufuna enkyukakyuka ez'emirembe. Robert Kyagulanyi Ssentamu agambye nti ebikolwa eby'okutyoboola eddembe ly'abantu nga bwe batagenda kuddamu kubikkiriza nga wano wasabidde bannankyukakyuka bonna okwegatta n'okwerabira ebibadde bibawuuba omwaka 2023 babeere bumu. Bwabaawo obuntu bonna bonna obutwawula baganda bange tuve wano tuyingire omwaka ogujja nga tuli wamu. Ekirabo kye tuba bannayuganda ekisooka tusobola okuwa bannayuganda ebirabo bingi naye ekirabo ekisinga obunene kwe kubeera nga tuli bumu. Nga tetuli bumu just mbigambo wabula ne mu bikolwa. Kizza Besigye ategeezezza ng'eggwanga lino bwe lyawambibwa edda omuli paalamenti y'eggwanga, kkooti zonna, banka enkulu ey'eggwanga
n'ebitongole by'obwannakyewa eby'enjawulo nga wano wategeereza ng'abannankyukakyuka bwe baamaze okwetegekera omwaka 2023 nga si baakulinda 2026 bw'atyo n'asaba bannankyukakyuka okwetegekera 2023 nti lw'ekigenda okwabika. Ensonga lwaki nakati tumaze n'omwaka nga tewali gavana, kubanga gavana y'omu mwami Museveni ne famire ye. Esente zonna sente zaabwe bazikozesa nga bwe bakola ki, nga bwe baagala. N'ebitongole ebyanakyewa byennyini ebitali bya gavumenti nabyo biri mu buwambe. Ne bannyabo kitegeeza teri kutunula ate ku pulogulaamu ya mwami Museveni nti tulinza 2026 tutunuulidde 2023 okwejjako omutawaana guno. 2023 tulabe nti buli omu akola kyonna ekisoboka tulabe nti kyabika. 2023 ekirungi bwe kituukidde wano abamu balowooza nti ffe ababadde tulwana nti ffe tunafuye, naye ndowooza bw'otunuulira famire ya mwami Museveni n'enaaleemu ye n'embeera gy'eyuuga kati omanya anafuye yaani. Okusaba bwe kuwedde, bonna bawerekeddwa poliisi mu kusaakaanya okungi okuva mu bannabibiina, wabula nga poliisi y'ebadde evunaanyizibwa ku butya bano bwe balina okuyita nga badda mu maka gaabwe. Shafik Alfad y'abadde akula Delta TV Amasukkulum.